Sidi Ebi Sidi Dokita Amir Amiru Yanova da Amiri ye Amiri. Nangamba tugenda miezi ebiri. Gayanova da. Kwanza ukakasa bitufu. Nangamba yagenda da. Na echo zani beki wafefe tuba tutwagala kola ki okubalabisa bali eyo beegayirira omusajja ye yasiba engugu n'agenda oyo dokita Amiri chozeni ye yawasa ezo nayina mu kusente tobimanyi kati yalinga ye yawasa omusajja kyovala bafamiri ya chozeni beki yonna yonna ebeera awo wa chozeni beki nazaala sista bonna obuto bwonna obwana bwonna bwonna buli awo okimanyi mama chozeni beki yavaayo e Masaka abeerera ddala wa chozeni beki mama katobo yangu ani batimanyi abazze kukyala bukyasi mama nedda wabeera okimanyi chozeni beki wazaala abaana tabayonsa olwokuba mamwe waali tobola bazaala nnyo azaala kumutasitula baana tayonsa baana ye asitula lubuto kasasula omwana wansi mama waali mama yasula n'omwana mama yakola buli kimu era mama wa chozeni beki abeera waka naye gwomanyi omusajja okubeera ewaka nga teweetaaya oyagala okuba mukazi wo akawuna nga nazaala abalaba Nitegeera. Chozeni beki naye alimba yakisusa tosobola situla famire yonna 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 n'atera nakuleeta taata we. Nanti baakula bubi baakulya mu mbeera embi. Mbuga ogulayo akapoloti n'amuzimbira. Ate nabo bapangisa bupangisa tannazimba. Anti kati bonga abayimbi ayinza okuba ayagala nnyumba ya bbeeyi nga tannatuuka ku ssente z'ayagala kuzimba nnyumba naye kati ng'abazadde ozimba ye yamangu olaba kati fe bakadama gwogamba kanzimbireyo omukadde wange akayumba n'omanya nti kale omutadde okumpi w'onoomulabira big voice bira ebintu bwe tudda mu reality si kirungi beera na maama wako omusajja abata mu dokita Amiri tayogere wakati ayina ddoboozi ate abasajja baagala okufuga wadde nga gwoteekamu ssente aba ayagala omuyite ssebo ssebo kati ate ye chozeni beki waliye boosi kati waliwo ne bano baganda ba chozeni beki abawala abo abakuze mbu ate kati be bamaneja be dokita Amiri yakolanga bino simanyi kutambuza mawulire ga chozeni naye si yamumanejinga sista wa chozeni beki beki gwaddako ye maneja we omusajja kyamunyiiza tumete emboozi mukwano era kati kimba omusajja basooka ne bayomba n'okulwana ne balwana we baamala okulwana chozeni beki kwe kukolera omusajja basedde n'agiteekamu ssente nnyingi ng'amuzza omutima eyamenya ebitooke n'ereeta buli muyimbi yenna ow'e Kampala oba alina mukuwa ebisiraani nanti kaakati bonna famire eryawo era tebabulamu obimanyi naawe ne dokita Amiri oba naye aleete famire yeekuŋŋaaniraawo kati tukole tutya obufumbo obwo tugenda bukola batya obufumbo obwo chozeni beki omusajja teyamusaanira mumpi nnyo ate n'ennyindo nnene famire zaabwe balina ennyindo okitegedde ate azaala ebyana bye birungi naye oba alina ebyana ebirungi nati bagabana eno ku musaayi gwa Amiri ba Amiri balungi nnyo ayino okitegeera ba Amiri balungi nnyo naye mba chozeni beki babulamu bali short bali so short shortest keko mu luzungu shortest yes mwana gwe ng'omusajja bamukolera birthday nga bamuteeramu ssente nga chozeni amanyi bw'anaakolera omusajja birthday omusajja agenda teerera omutima kumba omusajja yasiba akakookolo ku mutima olwamala okulya keeki neggwaawo Amiri n'agenda n'agula suuti cases wani mama suuti cases n'alyoka apakira ebintu mama katugolinda wamma we amala okola basi tetwaddamu balaba babiri
maru kwa kwe flanga yongo se wakao na yoga mnugambo. Mbera ndaba, echo kubiri, ye yari nga mfuga nga mtuwala kumikolo chamulaba, genda katiku peji yomu saja na yomu kazi ondabe, bako madio kwe postinga, kubathide, bona. Wamula nyenga zanyi sono msaja tino mu Nigeria, au amiri yari tagula womu motoka. Wamula vyewo? Wachitakende? Yagenda da Amiri ateno katika nkuwegano. Amiri yazaala omwana ebbali omwezi oguwedde mu gw'omusanvu mwana mulenzi. Omwaka oguwedde si mwezi gumusolu, omwaka oguwedde mu gw'omusanvu. Kyoza ni Beki yali lubuto nga ne mujja wali lubuto. Nkutidde, nkutidde. Baina n'omwana mulenzi yazaala omwana ebbali. Awo zato obufumbo kwechanga bwatandikirawa.